Kadaama bamukubye amasasi n'afiirawo. Kadaama bamukubye amasasi n'afiirawo. Bino nno ffe tusiiba tubibagamba baanamu abakola mu biyumba. Teweemakula-makulanga. Omuwarabu asobola okutega ekintu kyonna naye nga ye ekiruubirirwa kye kukujja mu bulamu oba ekiruubirirwa kye kukola kikyamu. Tubalabula nnyo, obutambi nga buno tubukola nnyo, naye simanyi lwaki abamu ku mmwe temuyiga oba lwaki temukwata. Togezangako ne weebaka n'omwana w'omuwarabu. Togezangako ne weebaka ne mukamaawo, ogenda kufuna ebizibu. Akatambi nno tetugenda kukabateerayo olw'ebifaananyi ebirimu, amaloboozi agalimu. Oyinza okuzza buli kye wali olidde. Yenze Sheila Adeta, subscribinga ku YouTube channel yange, kwata ku notification bell nga buli video yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo. Nabagamba nti video zino tuziteekayo nga twagala kusoma, twejjukanye, kwebuulirira, kwewabula. Kyova olaba tubagamba mu commentinge tumanye endowooza yammwe, mu subscribinge, mukwate ne kade nga buli video yonna gye tuteekayo ebatuukako bulungi. Muganda waffe ono omwana ow'obuwala eyagenda okukola mu kibuga ekya Lebanon oba mu nsi ya Lebanon ye yaguddemu ekyekango oluvannyuma lwa mukama we omukuba amasasi. Kati nno kino kiddiridde okuba nti muganda waffe ono abadde nga yeebaka ne bba wa mukama we mu bubba. N'atamanya nti nno omukyala ow'ewaka aludde ebbanga ng'abagoberera, ng'abalondoola, buli kimu kye bakola abadde ng'akimanyi n'asirika. Ffenna tukimanyi nti ogwo omuze gw'Abawarabu. Omuwarabu ye muntu asobola okutambulirako ebbanga n'atabaako kyakola, ng'alinda lunaku lutuufu lwagenda okukolako ekikolobero oba lwagenda okukuzzaako emisango oba lwagenda okwesasuza nga totegedde. Kati nno kyabadde kitya? Muganda waffe gwe tutagenda bateekera mu katambi olw'ebintu ebyamukoleddwako n'enfaanana gy'afaananamu, bannange kibi nnyo ate era kyesitaza. Olwo nno obudde bwabadde bwa kiro, bba wa mukama we n'ava mu kisenge ne bagenda mu kye bayita men's room. Bwe tugamba men's room, mwena bali mu nnyumba z'Abawarabu muzimanyi. Men's room bwe busenge nga bw'abasajja bokka, oba ke kasenge nga kabeeramu basajja bokka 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 era ng'abakazi tebakkirizibwayo. Muganda waffe ono bba wa mukama we yavudde mu kisenge kye obudde obw'ekiro n'agenda mu men's room ng'amaze okwogerezeganya ne Kadaama. Ne batuuka eyo ne batandika okukola bye bakola. Omukazi w'ewaka naye n'azuukuka n'akwata emmundu ya bbaawe n'agenda n'abalumbayo n'akuba Kadaama amasasi agaamutiddewo. Nkakuddiremu. Omukyala yazuukuse ekiro mu matumbi ng'akitegedde nti bbaawe obuliri abuvuddemu, bagenze mu men's room ne Kadaama beesanyuse. Ono nno yakutte bukwasi mmundu n'ajja ng'abagoberera, bali mu kukola byabwe, n'asika emmanduzo n'akuba Kadaama amasasi agaamutiddewo. Wabula teyakutte ku bbaawe yadde okumukuba essasi, yadde obbaako kyamukola, yasse Kadaama. Kitegeeza ki? Bw'obanga oyina ebintu by'okola ebikyamu mu nnyumba ya mukamaawo, kati nga okwegatta ne bba wa mukamaawo, okwegatta ne mutabani wa mukamaawo, manya nti baabo tebalina kye bajja kubakola. Era bo basobola okwerwanirira ng'abantu. Naye ate gwe yajja obuzzi osobola otuukibwako ekikyamu. Ate era njagala mukimanye nti ensi zino ze mukoleramu obwenzi musango, era nga ne Quran egamba omwenzi attibwenga. Bakuteeka mu sitense ne bakuba amayinja mpaka lw'onoofa. Wano we tufundikira nga tubagamba mwegendereze nnyo. Bano babbosi bammwe bajja ne babalimbalimba bwompaako
ngenda kukwongeza omukisaala, bw'ompaako ngenda kukolera buli kimu kyeweetaaga, bw'ompaako ngenda kuwa kino, bw'ompaako ngenda labirira famire yo, bw'ompaako ngenda kola kino, olw'okuba bambi bakimanyi nti gwe wagenda okuva ewaka ekiruubirirwa kyo nga kyakwekulaakulanya, olina ebintu by'oyagala. Kati ayitiddemu ebyo ebintu by'oyagala okukusuula mu buzibu. Ze mbadde nsaba mwegenderezenga nnyo. Yenze Sheila Adita, kamanye endowooza yo mu comment section, embaagala nnyo.